Executive Media. Focus, innovate, succeed. Oli yangambe muze namulaze Shege mbukubanga nkubira simukwata. Kati Shege yani. Atenze mumanyi. Namutekera koro. Namulira Oli akusanga na gaunda ze Shege. Mbushugonda ze Shege tukwata basemoka. Ne mugamba era namugambira wabula mkwano linga kyendowooza kuba sagala kyo. Gwe Shege tababbi. Ngendo okulaba nga bagamba watutte ssente biri biveeko. Naye ekyo okulaba. Linda ko waswala ntino natutte ssente. Toswala, you're supposed to be proud of me. How? Gwe wawuliddeko nga bagaba na ssente paka leero. Olina kuba proud oyagala nkolere bwereere. Mukwana. Weesasula mwana wange. Nze siina budde. Wali olina gy'olaga. Ye nabibalabalamu awo. Ne ŋŋamba okusinga okwerega tujja no ku TikTok tugambe twagabanye nze bampaddeko zino. Eyeewadde asinga. Naye just bakisusamu ekyo gamba nti zaali tebo 8 kubanga kati tebo 8 wenyini waliwo tebo 3 kati 8 gwali kugenda tuulawo. Anti abala tewabawa. Kati bali bagenda zituuza wa nga n'entebe zaaliwo enkalu. Kati tebo 8 zaali zigenda tuulawo. Nategeka tebo ya bba wange nentegeka tebo yo. Nentegeka tebo ya Hajati Namyalo. Nusura yafuna tebo. Jali ya Chikubu nafuna tebo, Mama Mimi nafuna tebo, KHM nafuna tebo. Salongo Crown Japan. Nze by the way sente zinasiga za nanchi manyi bagenda kujja. Kwakati Salongo teyajja. Don Chris alibunaira yali agenda kujja. The short and big shot. Omumwa gonfukidde omumwa Zubeida. Kando night ogimanyi. Bagita kando night gwokutte gwobba. Bawa wa sugar teyamweganye ku live. Vamo jechiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anakuswaza ajja kwana black sugar. Abasajja munyiganga tebabati. Noyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya ababoda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Agala mutabani wange wakati w'emyaka alina okubanga ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Anayakola kimpanya n'alagako nno panda nti si wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fini. Sente eziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. Airtel Extreme Unlimited Internet just got better. Paying for an Extreme Unlimited Internet connection now comes with free data, SMS plus voice minutes to call and text across networks for the Muganga who pays the monthly bill. Dial *125# or call 125 today to upgrade to an unlimited, uncapped Airtel Internet experience. Airtel. Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology.
Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession. This must be ECOP on set. The Lane soldiers are in place. Follow us on Instagram at ECOP Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. That photographer your mama hasn't told you about. Falling for all events video and photography. This is another ECOP crime. Oh yeah. Buli mukazi abagolodi abasajja amagezi gazze oyo golodi. Yes man, nze Jova Mbezinda nga olina okubeerako atero gitumbule atero gitege atero subscribing ku Real Time with Mimi Executive Media. Ono yaguze paadi. So kila ekintu kye tuliko. Tonnagula paadi ne Faye ali mu campaign ya paadi. Faye twamugambe twaguze tugenda gula box 2 za paadi siyo gwabadde. Ne mama paadi box nange gye nadde njagala. Ne yazongeza buli lucha. Bwogamba nti yaba kati yangambye nze 10. Eyo mwana ayagala kubanja ku paadi. Faye. So bannange Faye ayina campaign ya paadi. Tugenda gulira paadi tumwe paadi namba. Faye ayina campaign ya paadi. Abakazi baliyo be paadingisa musenyu. Mboba guteka mukagoye ne baguteeka. Yamba mchala muno na yakuyambe. So ndi wano ne shuganga kitalo. Ngale tunaba kutandika bintu bya kisiru tusoke tukungubagire mzee. Kitalo. Tata abadde musiramu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tata nsaba Omungu akugazize Kabuli. Akusonyiwe ebibonerezo bya Kabuli abikugondeze. Ate era akuwe kiwummula ekirungi. Nammwe Mungu abagumye munnange. Tugezaako. Twayagala nnyo okuziika. No, I know. N'otukweka omufu. No, I didn't. Oba wali olaba tulya nnyo nga tuyinza olya akatogo kamwe tukamalewo. Nenda okulaba ng'olina gy'ova. Ne ngamba omwana otabanga ava kuziika kitaawe. Nakulaba ku live ng'ogamba nina gyenva ate ngenda olaba osirise. Oba wasirika wena kuzaalinga 2 ngamba yi shuga yonoona ki? Bwensirika mba nnyo bw'osirika ontiisa. No daddy yafiira Somalia. Kati tuba tulinda mateeka agaate gaabali be batugamba ekyokukola kati naffe omufuta abawaffe abawaabwe bebabeera batugamba kati atuuse kati okitegedde kati nali mu kwewujja kyokka no surprisingly we baamuleetera yali teyakafa babagamba nga yafadde batyo batiisa no ndowooza baali tebannatuusa oba bakomyawo something kiki bafiira mu lutalo so ne babakuumira eyo bati batubikira babaleeta kitegedde batubikira babaleeta namulabye omupositinze mama kyenamwagadde kaali mu nnaku naye teerabidde gaba ssente oba nziwagwe wekamuwala we n'abamubeera okumpi maama we nzenna kyovula abantu ebangamba ofaanana gundi mbagamba kale mwe temunalaba ku maama Nansi photocopy ate kati obuzibu nagenze nengejja maama Nansi wenna ogezze omwenkana kati nno oyinza ogamba nze baabawe nga toyina njala anti kuziika no just respect for the religion and everything mwaziikawo nenviri nenzijjako nazijjako odda ninga akulaba ng'olinga atayina naye olwedde Mukama akuyambye nga gobadde wasala atandika dde osala asala envi obadde ogenda faanana ki anenze akatwe kange kalungi minna anti ngamba gobadde olwedde osala n'envi mbakuba nga sizisala kati bulungi my sister my daughter my friend thank you those perfumes why you buy them from where waliwo omwana bamuyita Kesi Boutique ngenda kugulirayo mugamba ka delivery so tuli wano ku Gibbs Bridals kati we tukolera akantu
mujja ne mutuwagirako sugar yengo yazirabyeko wano tulina nika dresses tulina kaftani ezo nika dresses zembadde negombe ene nawe ero so jambala sa jambala munaku za ene eno so jambala enjerere nga luliko badde obuuza kalina ko munda naye ko munda kamo kavaamu ene eriko obumasamasa wano neriko sisola jambala eriko obumasamasa n'enjambala osobola mbadde mmanyi nti wojambala nga bagaba bannayo omukolo guliwa osobola ddala ojjambala so mujje tubatungire birthday bikiwanyi mu lugero lw'omwana saalukuma anti nawe obirayo bibaddewo olugero walumba taatawo tannafa anti era n'olinda omala ofuna ebizibu no jjukira mami mu ebyo ebiseera mwendwalira by the way oba kyali kyebikiro something nga bw'olwala bw'oddayo mu ddwaliro bw'olwala bw'oddayo mu ddwaliro naye oli mugumu shuga kati abaswayiri kati singa yawe yabadde mulala banaye abantu bansonyiwe nabikirako by the way bekisaanidde si mu bubi naye mulekerawo kuneesibako ennyo ge mazima matuufu no that is the truth nze buli muntu gwe nali neetaaga amanye nti taata wange yafudde namutegeezaako naye wabategeeza era nange ndi omu bakwesibako kuba nze si gwe wantegeeza no anti gwe wankubira ng'ombuuza but nakugamba I was intending to call you that was the time when anitandise obikira abantu kubanza ate era nagamba ggwe ate wangamba gundi mutyaba yabikira kumanya mutyaba gye yabijja bagundi Dorin abikira mutyaba abikira Faye abikira mbikira anko mbikira ba kasuku n'aseka nekimusesa n'aseka nekimusesa so guys like sometimes olaba this is the first time by the way I lost someone but this feel wangako buchango bawo homa temufa ate kati teyafudde wala mbadde sifi ebyaddala ddala nti no gundi yafudde naye nga owulira ku kyalo bambi gundi yafiiriddwako naye nga tabiri ku ggwe so kati abantu bagamba bakwesibako bati abantu bankolimira like you don't know even what I went through tomanyi lwaki saakugamba kugenda nange tomanyi Shabira oliwa olimbyemu nnyo abantu bazze dda wano nabalese ssaawa 5 oshege like nze just lwakuba nti no woba onnegendereza by the way mami woba onnegendereza ndwawo okwogera ku bintu byempitamu ebibi ondaba bula byawo nentulika nenkaaba kati gweyagala nkuga I don't know kale nkuze nga simanyi kwesiba ku bantu expressing oba something like that because me it has always been my mom like I've always been saying it's just a small family tuli abantu nga batano period bemwemanyi yes okumanyanga simanyi senga simanya nze nange nabalabakolo nali sibalabangako oba okitegeera so not in bad faith but it was something I was trying like to nayingezaako kati nze nabeerawo for like 4 days nga ntunula butunizi webati nga soogera nga sina kyenkola nga amaziga gampita mu buyisi nga just nsirise webati nazaala wange ne bba wange ne babeera nga newoyogera nange just nkutunulira webati nga njagala okwogera naye nga soogera kati gwe wali oyagala nkubikire ntya oba okitegeera so akajanja kaaba kuba nti mwana gwe wandaze omutima basamire muli banneesonyi bali bagenda mulya kibuuzo ekisooka banneesonyiwe bambi whoever I wanted to know I let them know and if you didn't know like I mean that is it like kyagenda oba shege omuntu akusanze oli mbibyo waliwo n'abansanze nga bangamba ne banaye shuga nkubira essimu zange tozikwata gundi tompangayo yadde omutwalo tonteeka nnyo ku pressure mu bantu banaye shuga lwaki tokwata simu zange ondaze simanyanga shege ng'ozunze mabugo nenzirayo nago naye wasanga mukuwale oli yangambye muze namulaze shege mbukubanga nkubira simukwata kati shege yani ate nze mumanyi namutegeera kwolwo namuwulira oli yakusanga nagawunda ze shege mbushugo ndaze shege tokwata nemugamba era namugambira wabula mukwano olinga kyendowooza kuba saagala kyo gwe shege tababbi
simanyi gwolaba nga shege kina kuba bi lya shege mfo kyo gamba omuntu nti eat water ngomugamba eat shege kati oli otya? I'm glad I have people like you who check on me. By the way, bino ebintu mba mbyogera lwako abantu ndoza oba ki naye nze bambi nawulira kitulumiriza nti tetwazise ninga katujja tukuba amasimu. No, it's okay. But thank you very much. Mnize my siblings kuwumula. Mugenda genda Kenya ali ku mulundi gwammwe. Sagala teka waneno ntegeka yona but you I'll let you know we shall go to Jagenda fena because nabo tebamuziika. Bambi. Babadde ku ssomero. Nze nazika ne mama wange fekka n'abasirikale. Fekka babiri. Chichi. Taina baganda zibati. Kati nkuga gwe kyoba omanya waliwo state gy'otuukamu omuntu alina famire nga y'amagye asobola okitegeera kye ŋŋamba teba choice yammwe teba basano basalira weebwe muziika bwe kiba kyetaagisa owaayi mukuliko eyo mu show twavaayo naye badda kati nno olaba olunaku enkera lwe bambikira nga tuli mu kuwozesa ate. Yes. Nga ofiiriddwa. Bambikira nkera nasooka kwogera nammwe kati nemala kwogera nammwe nenkubira balitereza embeera mbanga ddawo okwebaka neevuga kati mu kugikwata nagikwata nina obusungu nembaga bannaaye temunkubira ssaawa zino kuba ensi yonna ekimanya essaawa mba sikoze eki mba sizuukuse eyali ku simu naŋŋamba kati gwe amanyi ffe tukubidde kugamba nti mama dadi we afudde kubanga nakwata ndi mukambwe awo otulo ne tuyitawo saketi tulina okugenda nenziramu nentuula kuliko eyo naswala wanswaza ngenda okulaba nga baŋŋamba watutte ssente biri biveeko naye ekyolindako waswala nti no natutte ssente toswala you're supposed to be proud of me gwe wawuliddeko nga bagabana ssente paka leero olina kuba proud oli agala nkolere bwereere wesasula mwana wange nze siina budde wali olina gy'olaga ye nabibalabalamu awo neŋŋamba okusinga okwereega tujjano ku TikTok tugambe twagabanye nze bampaddeko zino eyeewadde asinga naye just bakisusamu ekyo gamba nti zaali tebo 8 kubanga kati tebo 8 awo nyini waliwo tebo 3 kati 8 gwali kugenda tuulawo anti abalala tewabawa kati bali bagenda zituuza wa nga n'entebe zaaliwo enkalu kati tebo 8 zaali zigenda tuulawo nategeka tebo ya bba wange nentegeka tebo yo nentegeka tebo ya Hajati Namyalo Nusura yafuna tebo Jali ya Kikubo nafuna tebo Mama Mimi nafuna tebo KHM nafuna tebo Salon Crown Japan nze by the way sente zinasiga za 9 mind bagenda kujja wakati Salon teyajja Don Chris ali bunaira yali agenda kujja ddi nazo wazili za Don bagaga bange babwe bange ate babwe bajja bazi wayo nze simanyi kubanga sina n'abasabyeko kwa accountability naye mwali okukola ekintu ekyo mwakiteesaako ekyaki empawaha mwateesa buli omu bwagenda okugabana nze kyonna kyekiri am fine ate mbakakasa Luwiraiti KC Lala tugenda kola edition eddako kino neyongera kibategeeza otwali sente za tebera obategeeza kuba nti ogenda twala sente za tebera neyongera bategeeza nti omwaka ogujja ate twali kikola tuyinza okuba nga tugenda kikola buli half of the year oba quarterly emirundi 3 mu mwaka yes kubanga kati nedda ebyaddala nze olaba wali ku posta yes olaba Louis twafuna abagaga ne bagula tiketi ng'agula simanze nguzeko tiketi 10 nze nguzeko 3 naddamu n'azitunda ne kwolwo nze nga saayomba ezimu ze baatunda tegeeza mwenna buli omu alina sente ze yatwala yes ate n'ekirala njagala ate tutuule zino nga muzijjako ze mugamba ze natwala tutuule tulina okubala sente ezaavamu twetaaga embalirira kwa kati mmaze oziika njagala mbalirira ya sente because tulina okujjako ezimu ne tuziteeka mu saako no ndi serious netugenda kukola saako
tubenga teekayo ezinateeka ekivulu ekiddako mugenda zijja mu zino ze twakola balina okuleeta embalirira njagala buli omwanda mulina amabanja tetulinayo bbanja all of us know that bannaye temugeza pasiko nga mwagala kuba live mubagambe batuweeyo ku ssente awo nga munkubiramu omanyi obuzibu omwaga wange gufulumanya amazima nze ndi wa disclaimer nkubira oŋŋambe bannaye era wonna oŋŋamba nti no batubanja nja kudda mu kantu ku mmande bannaye batubanja miliyoni 3 mutuyambe munja sooka mmwe temutuweeyo ku ssente nga batubanje kuba temwagala nswale yes osheke so njagala tukole embalirira sente zinaaba zivudde mu kiri ekivulu kye twamaliriza kwanza ekibadde kimpuuba si nti oba ndi ku sente zammwe oba kya no just mbadde mu kuziika naawe njagala tujjeyo sente tubale tujjeko ze twasasula lighting buli kimu bwe tumaliriza tujjeko sente tugambe nti zino miliyoni bweziti zigenda mu ssaako and I want you to trust me with that money because I'm going to be the treasurer. Yes. Nga ayalaba ku musotwa alumwa ku musotwa nyabo ne bwalaba omugwa yeekanga watwala enze mmeeza zibatamanyi na kumanya ate oli wano ogamba obereddemu obere treasurer wa sako omache nali nkola bwenti kati sala nkola mu Japan kati wagula emmeeza nga ddamu nange ngangulako eyange eyabwe gye bagulako bagikubamu ekifaananyi ne bazitwala nange ne bangulako eyange n'okola muki ziba zirina okugenda zange ziba za empower singa empower ha badde teriiwo badde onoozifuna abadde jazimpa nze yazimpanga azimpanga era njagala ati namyazo zonna zaatuuka yes nawuli abagamba yagula tables 2 wabawaako emu baki bagenda ne bakimasendeza table abaali tebayinza kugenda abaali genzeeyo kubanga kati kakati batandise okubeera nga balina empewo ezibatuukira gyendi nembalako essente za table 2 nembawaako emu jukira nezimu zikola nga facilitation transportation esooka natambula nga ndi mulwadde nga neetaaga ebyokunywa nalina kanula yes nga neetaaga ebyokunywa akasana kangi sikyatambulira ku booda data okwogerezaganya n'omukulu ndabe mutuuseeko ntya ndidde kaki nga ntuuse sikuba nga ndabikanga zo saba obuyambi abatewasigala accountability ebintu ebimu just lwakuba mwe kale mukipika nnyo naye mbakakasa by force by water by energy by kamulali oba anything tugenda kukola shendala ate nga tweyagala nnyo nnyo ate tugenda kwawukana nze mbaga oyo ye sugar so abadde bawoza atwala sente za table naye nze wali badde ekyo okimanya najja wano ku interview gye wasooka okumpa noŋŋamba bakugambye makindi eyo nabammanja nenkugamba mbalumye nembaluma mubanja engoye zange biki n'ogamba wano mukama nogaa kati gwe nze kasojja n'ogamba nti gwe kasooba ng'ommanja n'oyimirira ewantu wonna ne bakulikodinga ng'ogamba nti ommanja ate kati awo mba nkubanja kuba ziba zizadde nze mba nkusasudde nga nninze magoba nja kukusanga nja kukubanja oba nkusibeko omusango gwa obtainance of money by false pretense. So obamanyi bewatwalira sente nabo tebanywa guteesi okimanyi bewatwalira sente nabo tebanywa guteesi mbuki bajja kukalakata ku live nze lwako kati mwe mundaba nga njogera mba mulowooza mpeddeyo nina sitowa y'ebigambo omanyi bino ebyana bya trailer obimanyi ebyana wali eri wonaona ku industry ya all those awards gwe nkuwako nsobola ogamba kati gwe kankweko just ekyana kimu ekyebigambo nga goli wa kanyongeza kusinziira bw'omulabye yes kitegeeza nawe osobola okuba nga seeka asidi sina gwe nsobola kuba nga ye naye nze nkikakasa mukwano yenna yenna ayagala okunjogerako olina okumakinga sure nti nno. But I don't think that money paying you a lot. 8 tables is how much? Like 4 million. Petty change. You can do better. Tugenda kola ekivulu ekidako ate emeze baya million teba ya 5. Emeze baya million abayimbi banajja bajja kujja. Kalo yajja. Abayimbi bantu bange. Abayimbi bange bonna nno bajja. Bonna bajja. Bonna. Bantu bakwagala. Kati ekyo kyengezaako baga.
mwategeddeko nti nno naino kati wengamba nti nno nasasula abayimbi mukimanyi nti nze mbamba banja wenteekawo accountability kubanga ezo ze mugamba ziba za muyimbi ogwa aroma salado zigabanyamu ababiri waliyo ne bannamawulire kyovanya tukola accountability bannamawulire bammanja bo babanja bannamawulire babanja ani yabasasula anti bammanja bagamba nti nze nawulira ganze wano sugar yange nze yabayita nayita Betty BBS nempita Teo Baba TV nempita Joelia Spark TV nempita Sanchez Cookie Promotions nempita Banang naita baliwo bangi awo Boniface bonna abo nze yabayita Bryce Promotions nabayita bonna nze yabayita era bammanja ate buli mwana abanja emitwalo 5 ezo table mmeka yes mama abamawulire bambi bawa kasente nze isagala bagambe nti omulimu gwaffe tegufuna kati baveewo babbe si kinene akotesa akajja producer abantu bange bajja nekyenkola kino kyakubabanjiza ku njagala ba Louis batuwe ssente so Louis my sister we are both Swahili speaking people na nakupenda sana lakini tafadhali tuwalipe asante abantu bagamba nti ebyo mwajja ne mwewayiriza nti shuga tukubanja biki mwali mubika mbeera ya event tewali mbeera ya event gye twali tubika okyogamba event yali mbi nnyo there was nothing tukubika about kati nze leka mbagambe nze wano mu Uganda nze gwe mwina asobola okujja n'abagamba bannaye nategese sifunye yadde omulema era nali mbagambye nga siraba abantu ne mbagamba bannaye nze neetegese munnamawulire ayagala okukwata story ajje mugambe wano wetuli tuli ku butebe okitegeera but later the people came bandi ate bali bangi twategeka abantu balowooza nti nno tetwategeka kisaawe oba mwali mwagakulaba audience ya Cricket Oval twategeka it was actually an all VIP event. People were supposed to sit and listen. It was not a concert, it was a conference. Yeah? Kakati kulwa amagezi gammwe amangi nga masiru kyabalema okutegeera. Okitegedde? But for us, our audience came and we thank them and we are having another event. They will come again and again and again. So tewabagamba mbu tulina kye tubikka. Tubikka twali tulina hit make zaali zitulemeredde ze twayimba. Okitegedde? Bantu bakoze ebivulu ne balemera n'okuyingira ebivulu byabwe ffe twajja we came. And ne mubeerawo. Yes. Ne mwogera. Newe twali enyumiza ffekka bana twali nyumiza. Wadde kwali badde kugenda kwegatta ku famire yange twali nyumiza waakiri ntukwamu emboozi ne tekako live ne mutulabire ewaka. Okitegedde? Omusajja okujja n'ekimuli kyali kyakikyo. Nti omukyala yali omu ku bategesi. Simanyi nakumanya nze nange simanyi. Naye wali okisuubira? Leka mubuuze papa wali ogenderera ki? Nange saakategeera. Naye I loved it. That's my love language ebyo mbyagala. Okumpa ebimuli without any okay. Era buza fera kwa majando zange ebimuli. Mwayambako ewaka. Majange ebimuli babisudde. Bibeera waawo biba bingi sawa yonna ze bandeetera ebimuli babireeta. Millionaire's girlfriend esimu ye beevuga buli kaseera oba oli awo nga baleese ekimuli. Mba ngenda kwebaka ne baleeta ekimuli. Ne bagamba weebale kuwooma. N'enkya ne baleeta ekimuli weebale kuzuuka nga tolina bujonjo. Azuuka tolina bujonjo? Sisobola zuuka nga sirina bujonjo. Bujonjo siyiwa lebe byonna. Nzuuka nga ndi weebati. Enneema ng'ekujjudde. Nabagamba naye mwe just temukitegeera. So he's just a giver. Ate nze byombyagala banaye nze simanyi nakumanya. Mbyagala. Olaba kati ne muwala wange ejjuzi bamwadde ekimuli kya ssente. Ng'akoze eki? Ate mmanyi. Ani ekimwadde? Taata we. Sajja temumukaze? Ate wali wabi. Awa maama n'awa n'omwana. Mulabe bwe mukikendeezaamu. Tewali kati nno ffe twayombye nzikuula. Nani n'omwami? Kyova ogamba nti yava ekwegezaamu? Nteneegezaamu naye kati ennyumba gye tuyombamu enyuma. Ayombye n'agamba wabula nnyiize nnyo abaana babasibe enviiri itasise.
kulimba oyogera nnyo ebintu by'ekisiru sikulimba wallahi towulidde tompulidde nga ndagirira wanviiri wa manko biko tompulidde nga ndagirira wenviiri mulagiridde kati mubadde muyombedde kyanti okuyomba agambe nti abadde ayomba mu enviiri kyezimusanyusizza zibadde nsibe sinsibe kati kwe kugamba nti muyombye ffe tuba tuyombye kati oya tuyembe tutya twekanyoge mu kalina abantu bayomba beekuba oyasama bimwambu tuyombe omusajja n'angamba genda osibe abaana enviiri lindako badde agala tuyembe twekube toddamu nze kumbulya bintu byo bya kisiru naawe wenna okyuse kyokka bambi nze nange embeera gyampisaamu saagisima nze ndudde oyomba nzema njagala tuyombe tubayite kalobeera n'omusajja okuva mande paka mande towulira nga yakutamya no weegata okuva mande paka mande emirundi emikono gyonna egibagize gwe wakitegeddeko nobba wa ex we yafudde tata ex we tamwita ex wange tata wakyali wange tata wakyaliwo nti yafudde yes nakitegeddeko bamuziika leero byonna ogenda oziika bamuziika leero I was supposed to go but unfortunately I might not make it kubanga nange ndi ku bino ebyebbombo kyakati fina kati ab'amagye banaatuwayo ku ssente za taata waffe kubanga tujja kuba tuzeetaaga tulina abaana obulabirira tugenda ne tusayininga death notification ne tumaliriza ne bakuwa condolence letter na buli kimu ebyetaagisa noteekako death notification notwala ku ofisi ya wazalendo notwala ne ku ofisi ya ne bakuwa condolence notification eza condolence nazo ndala nezabadde akolera ndala neza wazalendo zibadde basevinga nazo ndala kati basooke batuwe ku condolence yajjadde yakola ku nteekateeka z'okuziika okuziika sebo gavumenti yemuziika sente mwaziteekawa anti ezo sente zebabawa maama ozi yabadde akumulisa akuwa mwewa sente z'omugenzi naye bannaaye mama wange muleke mimi bannange sente mwazituliddeko nedda kyokka bambi naye nkugamba bulijjo nga ngenda nakamaliriza leero okukola ki okuteekayo ebipapula ate condolence condolence bamulidde naye bannaaye temanyi nti nno ekintu kyokola si kirungi my sister sayima ataŋŋamba ki omumanyi yeno gundi atalina nviiri Seimo wanje ye Saimo sigamba Saimo SIMON what bano ba sugar abadde ampaayo kantu agamba kyoyo mbu wandisigadde ku National Theatre mbu waliwo aba National Theatre n'abaawano mukwano gwe atwesibyeko oyo nkola nkadde lwaki atwesiba kolina kukola na bamusaayi muto kati golooza gwali executive olw'okuba ng'olina akawalaata I don't feel it. Tewacha, it's not like you wanted to have a bald head. It just came naturally. Otherwise, you'd want to have hair like the rest. Baganda bani? Baganda yabasangawa. Abamanyi. Bonna beeru Gwe baganda bange babasangawa gwe Saimo. Era family yo eri mu kwewuunya. What happened? Abula Saimo njasamidde luno naye nze nkubulira gonja samirako. Ekisoka ono bano obuntu bwe bakuba bukoma muwanuke. Ye kati gwa kantu kola kyo kateeka ku channel yo. Yasimena kumanya. Aina channel. Aina channel. Ejjaddi ngate popping up mugundi zange. Saimo. Nze ndi wa luzungu gwoyagala kukulya. Ndi watwaliza muli olwokuba otugga omusipi noberanga atagende mutoyi olowooza mbu nolimu amagezi. Kati gwe emboozi ya mulongo Sala wano yabadde akungubira muganda we byoyagala ebyo bambi
Kale onoolaba omusajja enkola enkadde okuyomba ne musaayi muto ng'okayanira kantu. Linda ab'emyaka gyo Saimo. Shuga akuweeyo akantu. Sisobola mbaluka ettako. Shamimu ojjukira wabeera mu video ya Namolini Nantume. Mune tonja Samira. Kakati Black Sugar yali mu video ya Fina Masanyalaze. Twaliza muri mukwano egyo mirembe gyo. Fina Masanyalaze yani. Shuga akuweeyo akantu. Genda emboozi ya Bampasudde. Simon lost memory. Atenze mumanyi Bampasudde is what? Omuntu asobola okukulaba. Your eyes have become reddish because of aging. Atoli awo gambanzi. Abula mukwano. Tandika okunywa ku beetroot. Waba kutwala. Ani atwala? Aninze bantwala. Aba basajja abedda bamanyira okuleekaana. Ye bannaye, Sugar sibu wakolanga ne striker. Mukwano twaliza muli omutwe omubi. Nsasi Simon has a wife. Aina abaana. Siba C-section yabasindika bulungi. Okikakasa. Nogwo omutwe. Nina akazigo kenjagala okuwa Black. Sina kazigo kenjagala wonotuka ngo. Wonotuka ngo. Okufuna kyo okufuula obulamu bw'ekivu. Tompa kizigo kyo. Simon, let me tell you, ekyo kya skin kubanga ensi yonna ekimanyi, I have the most clear dark skin. Okiwulidde bulungi nnyo? Kano kikakuyamba tuwuliza kye sina kyenjagala kanyamba mukwano. Ojja onookakozesa ng'otuuse okugira. Bannaye saagala kwemulira ku channel ya maama wange. Bannaye oyingiridde akantu kafu kamazeemu eddakiika nnyingi kagenda nattutuulirira kagande n'ottambula onookuba edda bomboclat. Mugjeeko tukole. Okubi oyogera luzungu okolera wa luzungu lwaki tokolera ku UBC mbu luzungu program kijja okola ey'oluzungu eyo gye mukeera okuzina. Nawe obalabanga bazina ne Shadia. Mbu sibanyanga waga mazina ga mu luzungu wenna nojja n'okankana obanga amala mugjeeko. Kwa nagambye dda ndi ngamba kyawadde ngamba mukazi akutwala n'ongagwe bayinza okukutwala. Oli ku kamera ondeseeko ensi eyeeyolera. Egereka ku bantu nze bannange. Ekyo jja kusambika ku dduuka lyaffe nzije tukole. Ku dduuka lyaffe. Mukwano wejjeeko mugambe ekyo jja sambika ku dduuka lyo liwateekamu ssente. Edduuka lirimu ssente zange empitirivu. Mukwano wano nze yakola ne grand opening waliwa. Mwagala biwedde. Gwasiiga langi ekyo tukimanyi bulungi. Mwagala biwedde katozo owunge wongola okuba okimanyi waliwo chai wabwerere n'amazzi ga Renzori. Shamime edduka ligenda kugwa mangu. Ebyo bintu byonna by'oteekamu byaki. Abantu bajje n'amazzi gaabwe. Ndowooza owulidde abanaku. Nyingi. Kati onkubirako ko. Kadde kaganye. Nze nkawadde life. Twaliza muli ani naawe lwaki omuwaamu oyo. Kati Simon Mupifa alabika yafiiranga ku ngolo kyekyagana n'enviiri okudda. Mukwano gwa muzungu omuchina tukulaba mu kabuto mu kabasito k'embwa. Edduka likutte enzikiza wonoleta kawala atakengeri gye kamasa amasa. Dina yaka. Ekinyawo ale Black Sugar buzibu bwerere. Kati no nayongera okutegeeza nti ate olunaku olwaleero nyambadde na biddugavu. Era mmala sinika binnyo bye balaba. Gwe Simon, omwana gwe olinga akabasito k'embwa sikawuliraga. Lwaki tokkiriza? Mukazizza. Mujjeko nawe tukole. Mujjeko tukole. Lwaki tokkiriza n'okireka? Tugenda. Choka hi Simon. Hi darling. Mama mukwana ani abadde amukuwadde? Ani abadde amukuwadde? Era osobola ba Caroline 2-5 ng'ogendera awo wabula mugjeeko. Kala kyezo. Yasamira muli. Omugaye mutwe gulinga akabasito k'embwa.
Temukiza bambi. Temukiza bambi mbega. Kimuwadde ekyokuyiga. Alanage. Nemwe nga muli serious ntino Saima gundi YouTube. Saima official. Agikola nani? Awakantu akola nani? Yeka. Abantu atula najja neyeyogeza. Abantu abasinga bamuwa akantu. Seimo. Yebo tubuwandiika mu Seimo. Yengeganyo. Ne wabula nko biko yagala ebinzira paka akazizza. Seimo official. Yamaanyi ogiraba emitwalo 20 eyanti kati maze emyaka ne olaba channel yaffe gye twakoze. Lwakuba bagaba awadi nabo bapapa ejjiwa akasuku. Badde basobola otulinda. Yes. Badde basobola otulinda. In like nga twakolayo obuntu nga bunabuta tubadde tugitwala. Bambi. Yes. Badde balinda muko. Mulaba mukola. Nga mwasamira bantu. Buli omugenda mu mwasamira. Likamba buli mwali tukkiriza nze newe nkuwayiriza ekigambo mami n'ogamba abaana bange bayiiya bulamu bayiiya kantu katambule kuba kati tetuba kukikola tebaali katemyemu oba kategedde kati eyo bagiyita yebadde punchline so can't we are sorry but all of you need to get used mutuyambe mutukkirize era tubadde tusaba mwenna mutulicense nga mugambe mukkirizibwa tuogerako kyemwagala era twogera ku bantu betwagala. Tugenda bawayiriza tukibasuubiza tubawaateko ekigambo tubawayiriza ennyonnyo okumanya tugenda bawayiriza tugenda naleetanga obukakafu obulaga kitwogera kituufu just to make it look real kibe nga kivaayo bulungi. Wagenze mu Roast and Rain? Kikiba kiti wagenze? Nze I'm still grieving. Olabanga abaaliddemu abantu b'olukwe. And then apparently my man has told me to stay home. Yeah. Nkatobera waka. Kana wanno oli omwala wakoze. Yesheba. Wabula bambi tokigeza. Akoze bwali. Takigeza mulaba. Yasasa nnyo nga bagambye embundi muddugavu kyo basiri ku bipande. Yakyamusanyusiza nnyo ne ngamba omuntu alabise kusigala wano. Oyo nno omwana awolereza basajja tabalabamu kabi. Naye abasajja tebalina buzibu. Nze abasajja tebalina kale nze omusajja aba n'obuzibu yo yabampisiza obubi naye era we mmuteera nfuna musajja. So tobalinaako buzibu? No. We ntandika okukola omusajja nga ntandisa ofuuka embwa nga njita nga nfuna omusajja. Embwa y'omusajja nga njikola ki? Ng'ogita. Yes. Ng'ofuna omusajja. Nga nfuna omusajja afaanana Yozefu omutuukirivu. So kati obeera wako omusajja obeera waka kukola mirimu? Tewasangawo abantu. Tewasangawo abantu bonna ewaka baaki? No, bajja ne balongosa ne bagenda. Then one of them abamu babiri bazze kunkebirako bambi. Nga bazze kulaba bw'oli? Babadde nga bajja nga bankebirako. Mbadde ngenda kukugamba abo bonna kati era ani akuvuza? Sisobola kubeera mulamu wange. Mulamu wange driver namunyiigira ne mucha. Owa nabadde nyakubuuza bintu bya Crown Japan. Crown Japan gundi paka agitunda 13,000. Lwaki azirondawo? Tena jazironda but he's giving back to his clients. That's not giving back. He's giving back to his clients. Oyo kujoga gwanga. No. Weziri lwakuba mmwe abantu abalala batunda pakezo. Lwakuba mmwe like mwawuliddeko ey'emu. There are packers that are on that discount. Zasooka kwa ku 3,500 kati ziri ku 3. Ebanga embo 5 yali tabiina. Ebya change. Nazizza ku 3. Then there are percolators nga zaali ku tugeze like 70 nezidda ku 35. Ne wabaawo ezadda ku 40 waliwo eziri ku 50. Kati zineze 3 zaali nazo percolators? Yes, nazo percolators. Yali azitunda meka 5. Kati simanyi but neziyinza ezo zakaze za 50 around between 40 and 50,000. Yes, but whenever he's doing a discount alina product gyasalirako ddala. Yo nagamba eno ngisaze. And then this is Black November yakola zero profit campaign. Ebisinga nabiteekako half.
bwe kiba kibadde kya mitwalo 2 bwe kiba kibadde kya mitwalo 2 nga kikuwa ku mitwalo 10 okitegedde. Kati olwo washing machine ziri mu mmeka? Eya kilo 7 waliwo eza Onida kilo 7 osobola ofuna okuva ku mitwalo 45 washing machine. Kati anaddamu okozesa engala n'abaako kikyamu era bazze ne bazikima bambi jjukira kati tuza nange ngenda kukolayo Black November bazze ne bazikima amami business yakatandika anti munanga ate katukole ki noya mwaka gujja nalabye omuntu yagenze natunda paka ku 3-5 bannaye temweretere ebizibu ne mugenda mu depression sente zammwe muzeewola kati nze nayogerako ne Ssaalongo ebigambo ebyamagezi enembozi naye kanadde sina ginyume naye wano nsolo ginyumizaawo nayogerako naye ebigambo ebyamagezi naŋŋamba baana mmwe mulina okukola ennyo kubanga nze muyinza okundaba ne mundaba nti mbayita ne mbawa ssente ne munkolera ne mulowooza nti nzijja mu bizinesi naŋŋamba ssente ze mbawa nazikola emyaka 10 emabega kati ojja kubeera ku looni otunde pako 3-5 bajja bakutwale ennyumba y'oba ogiina ng'opangisa landiroodi asooka kugobe ku dduuka n'ewaka abaana badde ewaka otandika otukabiri ojje mu bakozi b'akantu obagambe mbu nsaba kunkyazaako message ziri mu simu ya mamange mumusaba $2 million mulinga abagamba nti alina microfinance wano ku Gibbs Bridals bannaye nedda. Guys, do reasonable discounts. Yes, usually most of the companies do discounts at the end of the year. And on those reasonable nenaku enkulu nga waliwo batera okukola discount awo nga ku Independence Eid season eyo ne bakola ezo discounts. Please don't do discounts because someone has done discounts. So kola bobo otuuse. Nze omusajja olayo yangamba ebigambo bingi ebyamagezi naye nakwatamu ekyo. Yangamba sugar sente zembawa. Kubanga olaba Ssaalongo ye muntu gwosobola okubeerawo ng'otudde ne weegomba TV nagamba ewaka olina size ki era nagamba gitwale oba nagamba nkwongerezzaako zino era bakikolera receipt sinti ojja wano olugoye n'olumpa no okwata ssente zo mu nsawo n'olusasula wali aba akugulidde naye yatugamba ebyo ebintu sibikola nti oba nti nno bindibyeko mu dduuka nti biki nno bino neefiiriza okusanyuka ennyo omwenge nemba nga sigukozesa sina like neefiiriza my youthful life to have a future sente ali mu kudigidira yes emiliyoni sente zalina kati yazikolerera emyaka 10 emabega so gwe wakatandika okukola wakapangisa ku kizimbe tonnaba kumalako myezi 3 gisoose okola discount you a fool. Bantu bepikira ku bagagga kyovola abantu bavayo ne bakolima temweta batikitoka bakoze batya bw'oyitiriza ennyo batikitoka mu business kati ali mu mbeera ki oyo owayo olutalo olulabo olugenda mu maaso mukwano gwo nga kisirabe bw'omulwaniridde bannange luuyi banayenze mbabuulira ebigambo bino wammanga buli muntu obwedda bagamba oli omu yabeddewo mwabasigadde n'oli omulala simumanyi linnya musirise. Guys, nze njagala nnyo mikwano gyange naye nze omumanyi naye nze kasita mutandika okwogera ebintu bigenzeemu abazadde bigenzeemu abaana ekisooka simanyi nakye bali bakayanira kubanga nze ngenda kufiirwa n'okulwala olutalo lwatuuka lutya ngenda okufiirwa n'okulwala nga ba mikwano nnyo senga Sidi yayomberako gundi Lubiraiti nga bakwanye n'Abiba n'amuyombera bubi nnyo okitegeera oba onfuna kye ŋŋamba ng'ali ku sayidi ye ati olaba eyo emboozi ebanga kuyingira mu mboozi y'abeegatta muno gye n'ogamba bane Amos oli mubi nnyo shuga amukoze kino shuga enkya n'atugeya ate enkya olunaku lunyini lwe tuyonge lwe twegatta mami kyabadde aŋŋamba kale gwe lwakuba nti nze era Shira Price mu kusooka namuwaayo ngamba oliyo olaba shuga oyangu yogenda mu relationship jjukira gy'ovaamu nze bannaayo aba abayimbi ne ŋŋamba papa ate ebimu yankubiranga ne muteeka mu lawudi lwaki otuswaza like
Why are you telling me those things? Nze bwe munkubira olumu yabeera n'essimu naŋŋamba nti tumanyi okukubya nga tugeeyo omusajja nga omutadde. Naŋŋamba maama Mimi yakubya ne mugamba muteeke mu lawudi. Onyambye ogwo n'omumwa gwange nengeya gyengeyamu. Ebale kuŋŋamba kuba maama. Naye lwakuba baatereera kati ne Shila. Kwa Shila naye amala nagaba bannaye lweri nali saamanya. Naye kati ye gwe muko. Kyokka bwe kyaza. Awo ne batereera. So kati baali ba mukwano abawedde emirimu. Lwakuba bagambye mu tebaali ba mikwano ekyo kinabadde mbagamba olaba mami abantu bagana okunomalizing okumanya nti nno ono wakumenti wange ono just nkola naye kantu. Ojja kwesiba ku muntu ogambe nti ono mukwano gwange nga kumbe just nze nkuwa kantu. Sirina kyenkwetaaza sikumanyi era ng'emboozi yaffe weeri nga tukola kantu. Mukitegeera. Ojja kunneesibako nga just tukola ku radio y'emu. You're my workmate. Yes. Ojja kunneesibako nga you're just someone I know. But you're not friends. Yes. Ojja kunneesibako ng'oli mukwano gwange tekikufuula mukwano gwani. Nze ebyo ebintu mbirespectinga nnyo kyekimpa yes. Tovolaba omumwa gwange. Naye kati waliwo ekintu kye nnalabye Sugar ne neewuunya. Nga buli omu amuwa info ku munne gye mikwano gye. Ebyo ebintu babikola. Kati nga Sugar bw'olaba nga nnyinza okuba ndi mu lutalo nga info yange gwogiwa gwe nnyomba naye. Ati ng'ate naye olutalo lwalimu nange mikwano gyange. Mikwano gye gyegimpa eno. Aba bakumanya ebyaddala. Babikola mami. Naye kinnuma olumu bawaayo information yenfaati. Anti kati nze waliwo yaweerezako Shira Price emboozi enfu. Ng'agiweereza ate Shira? Yes. Ng'agiweereza kati kiringa muntu kujja kugamba mboozi ku nze nga akusuubira ogikola. That person is a total fool, a nuisance. Because mulimu emboozi z'abakyali baffe wano nga nebwegireeta ng'ejja kumpa akantu ka miliyoni 10. Nkugambye. Ne baleeta emboozi naye emboozi eyo twagisekerera aba. Nga nange njagala kumanya we namaliriza we baŋŋambye nazzaako ki. Waliwo omuntu akuwandiikako emboozi n'agiwa omuntu agikwogereko nga naawe ogiyabe n'oga oba bagiteekeyo ndabe. Nga nina abaana aba. Bana? Buli omu ne taata we. Buli omu ne taata we nga bagenda bweru. Olina n'abaana ebweru? Simanyi. Nange nga oli we nagalenga. Banaye sibanga nina omwana ebweru nga ndi wano mbona. Akusalako ekigambo n'otulamu awo n'olaba nga olabikanga nokuba nina abaana. Kuba nazaala abaana b'abandi ne basuula eyo. Wano bakutemako ekigambo. Ne bagamba omwana oyo yali ku kipande ky'essomero si wuwe. Ne ngamba oba si wange. Kati anzireyo ku kireka SDA mbagambe bannaye munsaasire. Yono gwe mwampa oba mwampamu omwana. Oyinza beera omuntu amanyi DNA entuufu. Tobalaba abantu ebyama byamwe omugamba abantu mumanye nti essaawa yonna kigenda vaayo. Maama w'oyo Sugar abonaabona nnyo gwe wamulabye nga abonaabona. Kati ne ngamba oba ninayo maama. Kale bakugamba ebintu nga nawe owulira oyagala kumanya. Oba nabo baba balina gye babijje. Nga baagala babiteekayo bafune amazima. Kubanga nze the fact that I'm so emotional and when I get angry my emotions cloud my judgment. Nasalawo ne ngamba bazadde bange tebali mu kamera. Abaana bange tebali mu kamera. Era nakulaba ngo tamteekayo omwana. Nentambulira nedda awo kyali kisusse. Nga kyetaagisa kuba bali bavuma gwe batalabako. Nga wakiri njagala bamulabe bamuvumira nagiteekayo nenjijjayo. Wamala n'ozijjayo. Te nagiteekayo in like 8 hours ngeri mitwalo 4. N'ogimaanyuulayo? Ujja eri mu private. Okitegedde? So, nga waliwo eyaŋŋamba ejjo mu statement mwalimu ejjo yabadde wano eno asula aliwe wa mukwano gwali wano ejjo kyokka ng'eyo ejjo nga nagirina Shira. Omanya omuntu okugamba nga tutudde wano kati nga leero tuli wano enkya omuntu n'agamba ku ssaawa ziri mmeka? Ku ssaawa 7 Zubeda yazze wano eno n'alya emmere ewaffe. Ogamba yiyi n'okubira Sugar mugabo wa Sugar saabadde naawe. Oba kitegera kye ŋŋamba. Kati abantu munnaye you'll get surprised. Kati nze ate ezo ennyombo bwe zityo. Nze nkimanyi nti entalo bwe zityo zisobola okusenguka. Okitegedde? Ojjanga zza okuwolereza Ssenga Asidi oba n'ojjanga zza owolereza Louis ne lukyuka ne lukutunulamu. Bwe ntyo bwe nneesuubulira olutalo lwo.
lwakuba gwe olulo era mbanja ddusuubula olulo kati nze gundi oli azanga ono omukazi ali atunula nga I'm going to come yankyawa kubanga nakuwolereza ne Shalom lwero olutalo lwe tulina naye tomanyi oba agenda eri oba akomawo eno yazze namulabye ng'akoze akantu ng'avumye bba wange namulaba naye mutima ne ŋŋamba I understand the pain kubanga akantu okutambula olina okugamba black sugar wano ku executive media baneetwa bategeeza nti tulumu awamu n'abasuubuzi abafiiridde n'abakyali bange bangi abalina amaduuka wansi mu Nabugabo nga kati baggaddewo olw'ebintu byabwe okubanga byabuze naye byayonoonese shuga toyinaayo wansi mu Nabugabo kuba n'abantu abayingiriddwa amazzi galina ge bayingiridde wansi amaduuka ebintu by'abantu ne bifa engatto sawo biki so bambi njagala okubasaasirako ne mbagamba nti Mukama atugumye ffenna wamu kati amazzi gazze ne gatwala ensawo tebyagenze byayonoonese nga bw'olaba nti kati amazzi gayingidde wano engoye zino zonna ne zoonooneka so abamu bambi babeera bafunye looni tusooke tulabe Anatalia abadde akaabira ki Anatalia nawe siye Anatalia oba agenda kwesimbawo bambi akabidde ensawo ate ne Lukwago akaaba mangu bambi Anatalia for woman MP Kampala. Abadde alina naye edduuka nze kyentegedde asobola okukiikirira nti yali yeesimbyewo addemu yeesimba atagambye tali mu byabufuzi takyabirimu ndowooza naye kati era awo byabufuzi era tolina woobyewala era tolina nnyo kifulumya ekyo osobola okufuga abantu ng'okaaba mangu kati waneno kye bali mu kukola gavumenti ebaweeyo ku ssente baagala baliyirira ebintu ogambewa wansi eyo wonna wonna eyo bali mu French Plaza Kwaliseero wawa ku Kwaliseero nze kwe nnina bambi so bambi badde n'edduuka lyange twagala balumirira Senkuba Trading edduuka lya sneakers Senkuba Trading bebe motoka yes Senkuba Trading twagamba bwe twebuuza twagamba bwe twebuuza Senkuba Trading yes Senkuba Trading bana oyo customer baba customer musoke mu mufeeko ayagala ki nze banna ndaba tebajjaggula so Senkuba Trading bayina emmotoka igwa ayagala emmotoka ey'okugula naawe ayagala kuswapinga weziri awo ku Lumumba Avenue opposite ne St Catherine Hospital mugende mubeere nga temufuna emmotoka yeetuuse eyani eyo gye twali tugambye Shira Price agenda ayita emmotoka eyakabi tannaleeta Range Rover amala leeta amala kuleeta ekyo bayita competition mu b'emikwano amala kuleeta Shira njaga mulageko okompitinga naye wega mulako ntino twewalana ne Shira kati olwo olutalo mba ndubeera wa we are not friends olwo olutalo mba ndubeera wa biraba bulabi era nzira naye be bamanyi ate bwe tukola entalo z'abalabe ba mikwano gyaffe bwe baba beekuba ofuna w'oyimirira n'ogaba bannaye Mukama abayambe so bannange katubeerekereze tunnyuke tugende tulye ku kyemisana asooka kulya mmere bannange njala ennuma tugenda kulya ku mabugo ga muzeeyi yes bakuwa amabugo ga taata onootapaako yadde 10 badde ndiya bwenkuwa ku mabugo era bambi muzuukuke mumpa amabugo wali nsolova neno ne miliyoni kati
Yasama. Kati nze mama wange mugagga alina ekizimbe ekyanja kati gw'omumanyi ugwe musibe bulungi mweraba akunyereza musolo gwa ggwanga wano oyali emmere genda vaawo gundi shalom nze yamanyi okuntumiza emmere. Executive Media. Focus, innovate, succeed.